Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero nzize nammwe abaami njagadde balage ku bukulovuzi buno. Bukulovuzi buno bugenda kuba bubayambako. Leero ndi nammwe abaami naddala ggwe omwami nga tolina bulungi bwagazi ng'ekyamazima okukola ebintu ebyo eby'ekikulu nga weekaka bwekasi. Njagadde nkulage ku bukulovuzi buno bulungi nnyo. Bwongera ennyonyoogeze ez'omukwano mibiri gyaffe. Abaami nammwe mugezeko okubeera nga mubukozesa, bugenda kuba bubayambako. Kimanyi bulungi nti mulimu abaami nga temulina kwegamba nga tolina bwagazi, ng'osobola okumaliriza okuddamu ne kufuuka kwa lutalo. Ebiseera ebisinga kisobola okubeerawo ng'omubiri gwo tegulina nnyonyoogeze za mukwano. Kati beera ng'okozesa ku bukulovuzi buno bugenda kuba bukuyambako. Obukozesa otya? Beera ng'obufuna nga bw'obulaba bwebwo, buyitibwa kulovuzi. Zifune, funa nga ziwerako, osobola okuyoolako obusaanidde nga bw'olaba, n'obuteeka mu kacupa. Akacupa tugeze amazzi ag'ebitaano bw'ogagula. Ddira kulovuzi nga zino bw'oziraba, osobola okubalako obuweke kale nga 30, beera nga obusuula mu kacupa ako ak'amazzi, buleke busiibemu. Bw'obuteekamu ku makya obudde obw'ekawungeezi, beera ng'onywa ku mazzi ago ge wasiibizzaamu kulovuzi, oba beera ng'ozisuzaamu mu kacupa k'amazzi, obeere ng'onywa ku mazzi ago mpola mpola. Gajja kuba gakuyambira ddala bulungi nnyo. Kulovuzi zino nnungi nnyo mu kwongera obwagazi mibiri gyaffe mu abasajja, kijja kuba kibayambako. N'olwekyo njagadde embeere nga nzibalaga. Zikozese nga mbisi, zinnyike bunnyisi. Oziteeka mu kacupa k'amazzi oba osobola oziteeka mu kikopo n'oteekamu obuweke nga 20, n'oteekamu amazzi mu kikopo ekyo, n'okiteeka ku mmeeza n'obikkako, n'ogaleka ne gabeeramu. Teekamu amazzi amafumbe naye nga gawoze. Bwe gamala bw'ogasuzaawo ng'osuzizzaamu kulovuzi ezo, beera ng'onywa amazzi ago. Ekikopo kinywemu emirundi 2 olunaku. Zijja kuba zikuyambako okwongera obwagazi mu mubiri gwo gw'omwami. Kyekyo kulovuzi zino ziyamba bingi nnyo mibiri gyaffe. Nsoose nammwe abaami, yongera obwagazi mu mubiri gwo, zigenda kuba zikuyambako ku nsonga eyo ey'ekikulu. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.